Uganda Charles Peter Mayiga wakubisa mwenga tayole kirebu laya mugwangi ya Bungereza na mwanga malala okusinika na abantu wa saba sanje kama kabo wanga lideyo wakubate gizibi fembuga. Mokuma damula Charles Peter Mayiga mwanga agendo kula mbula mulimu Norway, Scotland, Sweden, Bungereza, nebi buganga Manchester, London, nebi febidala. Katikilo wa madai ogira kuhundi wa namaudile kumbuga ya Uganda nkulu Bulange Mengo agami ntua kweta amu nsinkane zenja ulo na bakulu wabo bamanye bisomo ze bintu byabe bamanye amanye nebisomo za bantu wabene nengi diyo kubimalao okutandi kanga kumina msambu ngeenda kutambula ugeenda monse zenja ulize Bulaya na yenga ichintu walo kusoke ladala Bulaya wali yaba ganda banji nyo ateka baka ayagala tubere nga tuuliziganya nabo tumaze banga dene nyonga tuuliziganya nabo maso ku maso wewao kabaka ina abami abakuma kuma abantu be munsezo na yefe abami abali kuno turudde okuuliziganya nabo obo kubala bako maso ku maso echama zimando ze Bungereza na semba kugenda yo mungeri entongole mu 2015 twali tuli mukoifu wetofali kale abaganda baludde okutuuliza wewao abami balala wade bagenda yo ba minister na abataka na baba de bachala yo ne nange kineta agisangende njogereko nabantu bakabaka kamala byonna ategeza nti obugenyi bwe Bulaya bwa kongera okunyweza enkolagana y'abantu banna mu nsi abali ebweru wa Buganda mu ngeri y'enjawulo ne baza nnyo olw'ebyo bibakoledde Buganda na ddala mu kisaawe eky'ebyobulamu ebyempuliziganya n'okutumbula embeera z'abantu basemunywa emirimu gy'obwakabaka bagyetabamu nasemba ogende Bungereza mu ngeri y'entongole nali ku tofaali etofaali era ndoza neno terefaina kibala kya tofaali Bungereza yobako bukaddo ba 12 era ndani yao sente zaali nkumu nnyo eze tofaali ne Sweden na wana yon nayo nabatuwa ennaku zino tuino luwalo lwaffe abebweru eyo batandise okulweta bamu aba Amerika be bakyasinze ne ne Bulaya nabo batandise okwenyiga mu luwalo lwaffe kubaffe tuino okuyimirizaawo emirimu gya kabaka obwakabaka ge masanga fefe enjovu enjovu teremerwa masanga gaayo na ye nabawano mulimu gw'okunoonya sente ez'okusima enzizi tuyina omukago ne bannamukago baffe baita ba Wells of Life kibiina kya gwannakyewa kiri eyo mu Amerika bakasima enzizi ezisoba mu lukaaga mu Buganda kasookedde tutanabo omukago mu 2016 Jahanna kitende mu kibi omu ku bavubuka bazaalibwa e Bungereza era nga yaliko nalungi wa Uganda e Bungereza agambye nti mu bugenyi bwa Katikkiro basubira okubaganya ebirowoozo naye kubikwata ku nkulaakulana ya Buganda ey'omulembe guno omutebi. Ekintu ekimu ekitusoomooza okuba nti okumanya biki ebigenda maaso era wawe tusobola okwetaba mu bintu ebigenda maaso mu Buganda okuba nti naffe eyo gye tuli Obuganda tuyambako nafo okubuzimba ekirala kijira era mu ekyo ekiti ekyokubeera connected okuba nti tuyiga olulimi lwaffe Oluganda bw'oba ng'ozaaliddwa e Bulaya kibeera kizibu kale okuba nti ofuna abantu b'oyogera olulimi nabo. Poliisi ennansana wano ku njegego za Kampala eriko abantu babiri beekutte nga batebereza okuba n'omukono mu ttemu eryakolebwa ku mwana w'emyaka 9 Imran Bukenya eyabuzibwawo gye buvuddeko ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guli oguwedde ogw'omusanvu. Kigambibwa nti okuva omwana oyo yabula poliisi ebadde ekyasamba nsiko ng'emunoonya naye waliwo yagitemezzaako nti waliwo omulambo gw'omuntu gwe bazudde mu kinya kya Kazambi mu maka ga Semaganyi eriya ng'ono n'akwatiddwa ne munne Ssaalongo Besweri. Poliisi mu kwetegereza ekibadde mu kinya kya Kazambi ekizudde nti gubadde mbiri gwa mwana nga gutandise n'okuvunda nga bateekeddwawo n'ekidomola ky'amafuta liita 20 nga kiteebezebwa nti kyeyambisiddwa okubuzaabuza okuwunya. Nnyina w'omugenzi atayatuddwa mannya ategeeza poliisi nti mutabani we kuyabulira yali agenze mu ddwaliro ekkulu emulaga okuzaala na bino byonna byaliwo ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi oguwedde. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala Minan Luko Yesigire agambye nti omulambo gw'omwana oyo gutwaliddwa mu ggwanika mu ddwaliro ekkulu emulaga ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Kigambibwa ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogw'omusanvu yabula okuva ewaka era kyaddaaki tubadde tukyamunoonya olunaku olwajjo twafunye okutegeezebwa nti mu maka gasemaganyi eriya mu septic tank waliwo ekintu kyabadde kiseeyeeya ku mazzi ga septic tank era poliisi yategeezeddwa n'ejja n'abazinya moto
aba subuddo kwetegeza nti guno gwade mulambo gwa mwana era bwe gwajiddwayo n'ekidomola kya lita 20 ekya parafini. Twategedde nti oyo yenna yagusaamu yasooka kutemula mwana ono kati mu kugezaako okuziyiza ekivundo okuvaayo n'ayiwayo ekidomola kya parafini mu septic tank. Kino kyatuwaliriza okutegeeza maama we yasobodde okujja n'ategeeza nti guno omulambo gwa mwana we yali yabula era ng'okubula kyaddirira okuba nti nno agenda emulaga okuzaala mwana ono n'amuleka ewaka yekka jjabbibwa. Mu mbeera eno tusobodde okukwata nannyini maka Ssemaganya Eriya ne Ssaalongo Besweri. Ekibiina kya Justice Forum Jema kikangudde ku ddoboozi ne kisaba ebibiina by'obufuzi eby'oludda oluvuganya gavumenti ebyakkaanyizza okukolera awamu mu by'okulonda nti ku mulundi guno babeeko n'enjawulo gye bakola mu by'obufuzi bya Uganda. Wadde ng'ekibiina kya Jema kyogera bino naye nakyo kyakkaanyizza okutambuliramu n'ebibiina bino naye kigamba nti omukago guno gutunulidde kimu kya kalulu. Omwogezi w'ekibiina kya Jema Udonald Kyamundu agambye nti okulonda tekukyagasa mukadde kano wabula ebibiina birina okusaliramu amagezi ku ngeri y'okuyamba mu bannayuganda bavvuunuke era bebbulule mu byenfuna ebifuuse ebyakaweereege. Kyamundu agambye nti wadde nga baakoze endagaano eyo naye tebagiraba mu makulu kyokka nti kubanga etunuulidde kimu kyokka kya kalulu. Mu kiseera kino bannayuganda kye baagala okulaba ng'abakulembeze b'oludda oluvuganya beegattiddeko ekisooka kukindiza bbeeyi ya bintu. Bannayuganda tebaagala kutulaba nga twegattidde kwogera ku nsonga za bululu obululu obugenda otuuka myaka 4. N'olwekyo twagala okusaba abakulembeze baffe tebeebuzaabuza bajje tukwatire wamu tunyigirize gavumenti ekendereze abantu ku misolo gy'ebintu ebirinnya. Era bannayuganda baagala okulaba ng'obumu bwe balaga okwogera ku nsonga z'okulonda babukola ate mukulu vumirida n'okujjawo oba okukomeza ddala ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'obuntu. Newankubadde ayogedde ati y'omukulembeze w'ekibiina kya Jema Asuman Basalirwa ssabbiiti eno yategeeza nti omukago gwe basse ng'okukwata ku byakulonda mu ggwanga bagulinamu essuubi tera kujja kubatwala mu maaso. Ffe tuli wano nga abajema kukakasa era kwegatta ku kiwandiiko ekikoleddwa era ne kisomebwa wano olwaleero nti ebiri mu kiwandiiko ekyo byonna tujja bikolerako. N'olwekyo bino byonna bye tulaba wano ebikolebwa tubibaddemu naye ate ebbanga lye tubimazeemu eggwanga lifunyeemu. N'olwekyo nja kwebaza abakulembeze bannange olw'okuteekawo enteekateeka muganda wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ne ttiimu aba manya obuvune obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa olemesa wanyondo wa kooti okuteeka mu nkola ekiragiro kya kooti obeera ozizza omusango nga munnamateeka Jogemusi bw'annyonnyola. Oba naagezaako okukunga abantu okulemesa wanyondo n'oteeka mu nkola ekiragiro ekyo oba okuteekawo embeera yonna eremesa okuteeka mu nkola ekiragiro nga wanyondo wa kooti akola omuntu oyo naye abazizza omusango era omusango ogwo ogumuvunaanibwa ne gumusinga asobola okusibibwa emyezi egiwera esatu mu nkomyo okusinziira ku mateeka amapya agalungamya enkola yaba wanyondo ba kooti ge bayita judicature court bed flows ag'omwaka guno. Minisitule y'ebyobulamu egambye nti Uganda etuuse ku mutendera ogusembayo mu kaife waayo w'okulwanyisa n'okumalawo ekirwadde ekyakazibwako eryembwa mu lufutifuti ekiyitibwa river blindness ekisaasaanyizibwa ebivu eby'oku mazzi naddala ag'ennyanja n'emigga nga kino kireetera n'amaaso okuziba. Alipoota ya minisitule y'ebyobulamu eraga nti kaakano ebitundu eby'ekaseese Bwindi ne Bukyakkono omuli disitulikiti ya Madi Okolo Maracha ne Terego endwadde eyo y'amaanyi nnyo era ng'esinga n'endwadde entonotono. Uganda erina ekirooto eky'okumalirawo ddala obulwadde bw'embwa kiyite river blindness ng'omwaka 2025 tegunnayita era nti ebitundu 17 ebyalimu obulwadde obungi mu 2017 eggwanga
byatongolize enteekateeka y'okumala obulwadde buno kikakasiddwa nti akana ebitundu 15 ku ebyo tebukyaliyo. Bwadda yayogera mu lukungaana lw'abakugu olw'omulundi ogw'15 olugendereddwamu okulwanyisa ekirwadde ekyo lwe batuuzizza ku Sheraton Hotel mu Kampala. Akulira ebyobulamu eby'olukale Minisitule y'ebyobulamu Dr. Daniel Kyabayinze agambye nti batandise n'enteekateeka nti batandise n'okuteekateeka okusaba satifikeeti ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu kasa nti Uganda ekirwadde ekyo ekitulidde ddala ku nfeete. Kyabayinze agambye nti gavumenti efubye okulwanyisa obulwadde buno ng'ebunyisa eddagala erikitangira emirundi ebiri buli mwaka. Ibika amajigabyo mu mazzi oba mu migga egy'amazzi agatambula ne speed oba nga jidduka obuuko bwe ne bugibwayo ne buleetebwa mu bantu ne buleeta abantu okulwala ensusu ne zifa n'amaaso ne gaziba era busobola okujjanjabibwa ng'ebitundu ebyo mutumanyi nti obulwadde bubeeramu. Tugaba eddagala mu kingi bantu bakituyita Mass Drug Administration abantu bonna mu kitundu ne tubawa eddagala ne balimira. Uganda esobodde okukola obulungi kubanga ffe eddagala tuligaba emirundi ebiri mu mwaka kusinziira ku bulwadde. Obulwadde obusinga kuba mu bitundu ebyamambuka okulinaana emigga egy'ebiri Achua River ne Agayo River mu Lamu Pade n'ebitundu ebirala ebiri mu mambuka bwa Buganda wakati w'ensalo ya Uganda ne Congo wansi wakasese omugogo gwe bayita Semulichi nagwo buliko abantu abasinkaniddwa nga balina obulwadde obwo. Dr. Kyabayinze agambye nti obulwadde buno obusobola okujjanjabwa ne buwonera ddala singa bwanguyirwa kyokka nti kitwalira omuntu emyaka 15 amaaso g'okuzibira ddala singa abatajjanjabiddwa. Edrida Tukahebwa, omukugu mu kujjanjaba obulwadde obwo agambye nti abantu abasoba 14 mu 14 bakyalina obulwadde obwo mu Uganda nga buleetebwa ebiwuka nga buleetebwa ebivu eby'okumazzi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 6125 kati nno gyeyune okuva mu uvrage ebanda. Abaddusi bannayuganda babiri Stella Chesang ne Rachel Zena Chebet olwaleero bakwesogga ekisaawe okudduka emisinde gya mita 1,000 mu mizannyo gya Commonwealth Games egiyindira mu kibuga Birmingham eky'Bungereza. Emisinde gino gijja kubayo saawa 4 ez'ekiro era Stella Chesang wakubanga alwana okuddamu okuwangula omudaali ogwa zaabu bwe yawangulako mu Gold Coast mu 2018 era emisinde egyo yagiddukira eddakiika 31 obusikonda 45 n'obutundutundu 3. Kyesanga azze emisinde gino nga mpaka za World Athletics Championships ezabadde mu America era yamenye rikoda y'eggwanga yaddakiika 31 n'akasikonda kamu n'obutundutundu 4. Rachel Zena Chebet mpaka za Commonwealth Games ezali Gold Coast yawangula omudaali ogw'ekikomo ate mpaka za Africa yawangudde omudaali gwa feza ng'olugendo yaluddukidde eddakiika 32 n'obusikonda 17 n'obutundutundu 16. Uganda yakawangula emidaali ebiri egya zaabu mpaka za Commonwealth omuli ogwa Victor Cheplangat ne Jacob Chiplimo. Ebyo nga bikyali bityo sente wa ttiimu ya Busujju mipiira egy'amasaza ga Buganda Sanzi Shakibu akubiriza abantu be Busujju okwongera okuwagira ttiimu yaabwe wadde nga ezze ewangulwa mipiira egizze gibaawo. Sente bono Sanzi agambye nti olumu beesanga mu kusoomoozebwa okw'amaanyi nga n'okufuna obufunyi ensimbi ezibeezaawo abazannyi baabwe za nkalu. Mpaka za mazza ga Buganda ez'omwaka guno 2022 Busujju yateekebwa mu kibinja ekiyitibwa Muganzirwazza kyokka nga ku mipiira 5 egyakasambibwa tewangula ngako yadde ogumu bwe guti. Bannaffe agessaawa zino kangamalirize mu bufunze. Kamalabyo na Buganda Charles Peter Mayiga wakubiteekamu engatta yolekere e Bulaaya mu mawanga agatali gamu okusingira ddala Bungereza asinkana abantu ba Ssaabasajja Kabaka abali e Luddeyo okubategeeza ebifo embuga. Poliisi ennansana eriko abantu babiri beekutte bateebereza okuba n'omukono mu ttemu eryakolebwa ku mwana ow'emyaka 9 Imran Bukenya yabuzibwawo gye buvuddeko mwezi ogw'omusanvu kyokka omulambo guzuuliddwa mu kinnya kya Kazambi. Ekibiina kya Justice Forum Jema kikangudde ku ddoboozi n'ekisaba ebibiina by'oludda oluvuganya ebyakkaanyizza okukolera awamu by'okulonda nti ku mulundi guno babeeko ne kyebakola eky'enjawulo nga kigenda kugasa bannayuganda. Gemawulire yagessaawa zino twagala nnyo okuyobujjajja akuuma atakuumira mpeera.